inga kuchi police terina masinare mara oba waluo bolaga jamu. Yes, watunulira ekiri wano saawa zino kiraga nti tukyalina weakness. Yes, tetumanyi buzibu omuliro kuvudde naye tukyalina weakness eya system eya fire okufightinga fire mu ggwanga, kuba olaba this being of the biggest industrial park mu eastern Uganda gye twanditutenge y'amaanyi okutuusa nti saawa zino tetuyina emergency system esobola okuyamba ku mazzi, era nga fire brigade ebaddewo egezezaako okuyamba naye amazzi gaweddewo. Kati tulinze fire brigade endala okuva etororo, naye yo industrial park nga yo tetulaba water system yandibadde ng'eyambako mu kaseera kano. Era kati tulinze bulinzi tulabe Katonda w'anaatusaasira omuliro guggweewo, kuba factory eziriraanyi nazo tweralikiridde nti ziyinza okwata omuliro.